Ensonga ezo kutemula omukyala minister wa Museveni amanyiddwa nga Persis namuganza atemwa tuzikute wansi ne waggulu. Ebipya bizuse ku PROJOURN media atemwa tunagamba gwe najo sinzira okubanga ate kumukutu kwoli nagamba obera big nyo nagamba video so kangano jilikinga atemwa tunojulira paka lwegwako olono commentinga endowooza yo nga bulijjo ntumira ku bantu baffe abage nda kucheyo wali okakalabya nti mwebale ejo jemutusako engalo abana bali wali ekata abana bali Jordan abana bali mu Abu Dhabi abali wali Dubai Kuwait abana bali wali ewa ensi nyingi nentumira ne ku bantu baffe abali e Uganda mwatu abatukumira ensi yatu nembagamba nti mwebale kubanga ate kumukutu kwemuli ensonga ziba za mawulire era ngate obudde bweyongedde okudda kubona bwo olw'omukyala minister wa jeno Yoweri Tibuhabura Museveni omukyala tamale mirundi gwasinga okwekokola omukyala amanyiddwa nga Persis namuganza omukyala ono akawungezi akolunaku olw'okusatu nga 21 omwezi guno gwennyini ogwa September lunaku nga lumo emabega kyaddaaki yali wali ku bukoto traffic lights kubu Amoyo junction ya wali ntinda wandegeya road kyaddaaki kigambibwa kuba nti abantu abatategerekeka ne bavaayo mwatu okubanga ate batandika okuba emmotoka ye amasasi amayitirivu era okusinziira ku mukyalo ono byabadde ayogera namuganza yavuddeyo n'agamba nti abantu bano babadde batunuulidde eddinisa kwe yabadde atudde nga weboolekezaawo amasasi ng'era agamba babadde baagala mumaliriza awo wennyini mu nfo Namuganza kigambibwa okuba nti omukyalo ono agamba nti abantu bano babadde batambulira ku piki oba ziyite motorcycles era nga babadde bagala kwesa advantage nti ebitaala byabadde bikute basobole okubanga omukyalo ono bamumiza omusu era nga okusinziira ku minister ono Namuganza yavuddeyo ne yebaza aba security ye abafulumye mu bonnambiro ne batandika okuwanyisiganya amasasi era mwatu omulimu gwa security oba wagenda osibye bbiri olw'ensonga nti tuyinza ate kuyingira tuyinza kuyingira mu masasi agabadde gayitingana bwe gatyo naye olw'okuba okuuma mukamaawo oba olina okwewaayo aba security bayambalira abatemu bano ababadde bazze okumaliriza minisita okakana amasasi gayitinganyaawo era mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti waliwo be basobola okuba naye ng'ate babakwasa bulungi era ne bakwata boda ne badduka emisinde era okusinziira ku mukyalo ono yagambye nti abantu bano yagezaako ba ripotinga wa jeno Yoweri Tibuhabura Museveni asobola okubanga naye amuyambako kubanga babako engeri gye batuukako ku ngeri ey'okwatamu abantu bano ate era omukyala akyesize CCTV kamera zaaliwo nti zijja bayambako kubanga zizuula abatugumbuzi bano era nga yakakasizza nti bano badduse badda saidi za wali ekisaasi So, mumbere yo biebipia ebicha zuseko yo mchala Persis namuganza no kubanti ate waliwo abagala omumisa omumiza omusu nga wolaba omuchala speaker Anita Among. Ani ayagala okutugombola abachala naddala bali prominent mugwanga area Uganda. Ku PROJOURN media, likinga, commentinga, era subscribinga.